Mpuliriza omulungi, nkulamusizza nnyo era nate ne nkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tuli mu ssuula eno ndiisibwa akakanja mu kitabo kyaffe Abantu Balamukoyi. Mujjukira omulundi oguwedde era twabadde mu ssuula eno yennyini nga mu kitundu kyaffe ekyo oluvannyuma lw'okuziika jjajjaawe munnaffe yabadde asazeewo agende ewa ssengaawe gwe yasigazaawo yekka abeere eyo, wabula eno yasinkanyeeyo tagali mwereere. Bawa ssengaawe ng'amuyisa bubi, amulangira, abakuba awamu ne ssengaawe nga bwe mubijjukira. Era ekitundu kino twadde tukifundikiridde nga munnaffe ono ne ssengaawe nga bali mu kibira badde bagenze kutyaba nku nga ssenga amulagidde ono alinnyeko mu muti anogeeko ku nziru, omulenzi ng'era awalampye enziru azikubye, ssenga ng'amaze n'okkooloobya akayimba. Mukajjukira kayimba ke yayimbye, sigenda kukaddamu. Munzikirize awo ennyini leero wemba nva mbongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero nga tukyalanda n'essula yaffe eno ndiisibwa akakanja. Eby'okuyimba senga olwabisirisa nze ne mubuuza ekibadde kimuyimbya. Ko ye kiki naawe kye ndowooza ky'otolaba? Edda nga tukyali bato twagendanga okutyaba enku, abaagendanga n'oluggi tuli eyo tuzannya, twemiisa, tumiringusa, tuvuunyoola, tukavula tusolobeza bibala bwe tuzannya akawuna, tepo, ssewajjuba, dindo, naye kati abaana b'abaana bammwe tebali birya kuba ebibira bitemeddwa, bisaanyiziddwawo, ate ani alibibasimbira? Bino nno bikwewanisa nga nnassu w'embwa. Ddala omukulu bye yayogera yalaama bulaami, bye yalagula kati bwe kiri. Nakka, nyabo ne tweggwera enziru, olulimi lwafuuka lwa bbululu. Bwe twabigiina nantikka tudde eka, omutima gwanninnyika bwennyisi, n'okutya kw'ossa n'okweraliikirira ne bimpecca nga saagala kuddaka olw'omusajja okuntama nansiina mu mmeeme. Tugenda okutuuka awaka, akanyegezi nga kaagudde dda mu mugoyo, nga n'entumbi yazze dda mu njovu, nga Nabiziina mwannyina w'omwami atabye, anobye olw'emiroboli wakati we ne ssenga. Anti obamanyi nsingo ya munya tebulamu kalingiriza. Yajja n'olugege lw'empeekwa y'omwana we, enseedaaza, nga kaakoozimba, kaalwala omusana, kaali kanyaalufu, kagoogome, kankonzirwa kennyini, nga kali kasontera, kasokomera, kamiraamira, kamiruusa, kawuwuttanya bwe kamementula ebyendya, ow'enjogera embi agamba kaasimattuka kkunsa, kuli nga si kulya wabula muzimu mugumba. Ekibi oba ekivume kukko kukatuma nga kali katengu, ndi mugalya yennyini, kakaaba bwe kasiita nnyini katigiinya entiriigi, etigimbula bwe kulukusa endusu n'okwevulungula mu ttaka ng'akutte ku mutwe emikono gyombi ng'omukunguzi bw'abeera. Nnyina olwamuwulira ng'awooba awoloma atigiinya, olwo ng'ajja bw'adduka aliko n'ebiwalala, bw'ammantaalirako ampalalira, ampalampa atikka obulya nti mmukubye, n'anvuma okwezimula. Ajuuse nga bw'asikambula gomasi emukoma mu nteega, lumu yanneebikkulira n'ankunamira nafe ekitiibwa. N'ayombera waggulu nga yeetooloola oluggya okulumalako. Yalaba tekiimumalire n'ampirimpya entatinda, ng'eno bwankasuukirira amafunfugu bw'annangira okumuvuma amagufa entakera, nga bwansinsimula nti nsokomera emmere okukira ekinyeenya. Mbu ssengange mbu yantikkanga omuwumbo ogw'abantu 10 ddamba
olubuto lunteeyeeya ng'olwakandizaala oba kissemukkuto. Mpuunyeera nzungira ewaabwe ndi kannawunu ntunula ng'akaafikkira ku bajulizi. Nzira ntya ku mwana wo okumujojobya nze omwesengereze Ssaabafuuzi. Wendi si waffe ye mujjwa Kakobogo wawu geregere bw'alikooza amasanja yanvuma ebikikinike. Omukazi kale yanjogoloza bwanziimuula nako na butamuwuuna ye nandimuzzeemu ki. Olulala yanneepimamu okunsamba mmegguze ku nkalajje. Nakakata ne nkaluba bukalubo ng'ekikongo. Nnumya omumwa nzimbye buyindi nga ttimba akubiddwako enzo. Nafuna ekintu muli nti lwaki tomutandaggira n'omulindiggula ekigoggumbya. Kyenva mbuukabuuka ng'enswera enaabojja mwetikke mulalike. Mukulu wa kitange yambuukira n'ambaka emikono ngendo bwa mpoyawoya nti mwana wange kakkana tokikola tonswaza tonzita. Mpulira ndi kitaawe era nnyoko. Jangu ebyo biveeko tompemula bawulira batya nti omwana nedda naawe nti yakubye nankulu wawaka munnange ffe tuli bakyereeta enaafa enkya emponga byoya gguluggulu. Namugondera musaayi gwange kye nasalawo kugenda mu kigungu kyange kwebikka n'ak'omuntamu saamanya mawooma gaako. Nakyala ge yasala ga kumubambira singa katono bakulane batatwalikane. Nawulira amulangira bw'alimu wabutwa omulogo omusezi enkujja yennyini. Twatuuka butuusi mu bintu twandibisanzeewa. Gwalina gwa balongo okugwa mu bintu bya mwannyina singa ffe tulya nfuufu ng'emisota. Omukazi oli avuma nnyaabula yateffufugge ly'ebigambo mukazi wattu nga kye yali muzzeemu ki. Ali ku lumu ekiryokye ennungi era kamunye waagwa tewabula luyoogaano. Najjirwa obwesedde bw'ebirowoozo nzireyo mu kiyu kya jjajjange ate ne nfuna ekyokweyimbamu ogw'akabugu ne ntya okulekera sseŋŋanga akagugu k'ekikwa n'ettagali w'omuzimu nga mpaawo magombe gazza. Nabiziina yafuukira ddala ekyokoola omuseddekezi era omuwujjirizi w'obunyama bwa mwannyina nga buli lwakomawo n'alumuviira ku ntono ebibaddewo oluusi n'okutusiiga enziro n'ettoomi. Olw'akalimingobya lwamutuukirako ddala. Nze yanfuukira ekikookolo mu bulamu bwange nga ky'atayagala kundaba bwe ndya ak'okulya konna. Afuna omutuubo ng'omukazi alina omulugube n'omusoowooko. Nkugambye obweraliikirivu ne bimuttira muli ekiniga ennugu ng'ate yalikoze eki mukadde wange yagirima. Nze nno naggwako ennyama ne nfuuka akawugguwuggu kannakalanga akabangala kennyini nga buli mugenyi ajja awaka amutegeerezaawo bwe siri wa musaayi gwabwe nti ndi wa ku mugugu enfuuzi ffufulu ng'abagamba bwe mbamazeeko emirembe. Mbu yanneetamwa dda lwa lugono kulya nnyo n'okuyimbya abaawaka endubaale. Omukazi yanjogerera ebikuumuule olaba nkoggana omutwe. Juuzi nno yanjejemberako ebyavulugu ekyankeeta obumere nti ntunula Sseddoolo mutiisa okundekera omwana we era nnyinza okumuvumbagira. Ntunula obukwasi bw'abakazi oba mujjula bitayidde. Omukazi ono yansokaasoka ebbanga eriwera nga tanfunamu kagambo konna. Mu kaseera kano twali tusisinkanye omumizi n'omuwuttanyi. Nabuuka mu bbanga ng'olulenga. Bannange olulenga ke kakere. Waliwo obukere obwo obubuuka ennyo bwe tuyita olulenga. Nabuuka mu bbanga ng'olulenga ne mmusika enviiri nga bwe mmutega ne mulindiggula ennume y'ekigwo. Namulinnya ng'asamba taaba. Yakuba enduulu nga mwerippyeko ng'embalabala mmumezeeko mufuntudde. Senga ye Katonda we
ye yantambaala okumunkwakulako singa teyamunzijaako singa mufu nga nze baanyugunya dda mu nvuba empanga ge yasala gaakunsibira mu kisenge kye mwe nasiiba nakivaamu kumpi kiro alula. Namulinnya kinnyina bbonda. Mazima alifa alulojja. Lumu nalowooza nti mukadde wange yandiba ku ludda lw'abali abaali banjojobya abanjoonyesa mbulwe wennywa ku lwendo lw'amazzi. Oluvannyuma ne nfunamu ak'obuntu bwe nakiraba nti yali takisobola kuba nali musaayi gwe ogutali mweboolereze. Kyokka okuva ku olwo nakyala namuyigiriza essomo era okuva ku luno empisi lwe yali emuguga yatandika okuntya nange nemmera. Olwo ng'ebimu takyabigamba mwannyina si kulwa mufootoola ng'ensiri ku ttama. Omukazi yali anfuukidde kampwerenda ng'ensimbi egula amaduudu. Lumu naloota omuzimu gwa mmange nga guyombesa ssenga okutunula obutunuzi ng'eno bandiisa akakanja nga gumusitula mu bbanga ne gumumegguza ng'akata bw'avuya attulukuka entuuyo ng'eno bw'akuba emyasi wakati mu nkuyanja y'abantu. Wano ate jjajja w'atuukira ng'akutte omulamula ate bwe yagira n'agubwaguliza omukazi oli n'oluyi ku mutwe n'amugoba ng'amubuuza ekimunkiibya. Mba nkyabekkaanya emmese ne zitomera ebita ebyemyegguza ku binnaabyo kwe kuwawamuka. Naye mu kutya okw'ensusso saddamu kwebaka era otulo twambula obudde bwakya mmoga. Enkeera tuba tuli mu lusuku omukulu ng'ayunze kibuzi yandagira okuwoolera omuteteme. Nakikola kwe kufuna omukisa okumulootolola ekyantuuseeko. Yandabikira okulowooza nti bwe mba sirimba neewussa bwewussa yabiyita bya lere era bya njwanjwa ng'ate musajja wo saalaba ku mmange yafa ndi wa kibungu. Banange ow'ekibungu ye mwana atannamera mannyo ate ow'olubungu ye mukadde aweddemu amannyo y'enjawulo. Kibungu muto tannamera mannyo, lubungu mukadde aweddemu amannyo. Nkitegedde. Namukubira n'ekifaananyi kye. Yajja yeesibye olubugo nga lumukoma mu kifuba mu ngeri y'Ekiganda nga munene muzibu aswakidde tasalikako musale akaaba ng'ow'ekiwaama bwe yeesooza. Munnange ssenga yabiyita bya kito na lubalaato mwebyo birooto si bituufu bangi baloota naye tebituukirira. Nasalawo okwefuula kasiru nga ndaba byayogera biringa avulunguta n'ayozaayanika mu ttaka ajoboja nnyini so nno ebyerimu ensa n'amakulu ag'ebuziba. Sijja kukulojjera kawonvu na kagga ku byaddirira wabula waba waakayita ennaku 6 n'agwira ekitengo n'akabengo. Wowe maama nfa ŋŋenda n'amera ku mumwa era endiri ye n'ezzibwa mu ddiiro. Baamubikka omukeeka ng'abantu bwe bamulabirako n'okumufunira ebirezi. Wansi yamalawo emyenda mu 4 n'awona naye aba yakadda kaakada atiba butibi. Yali atudde ku kifugi ky'ekiyungu, ekifugi lwe lubalaza. Yali atudde ku kifugi ky'ekiyungu andagirira bwe mba nyookeza ensuwa n'ebiwata empewo zimu nejja n'etikkulako effumbiro enkaajumbe n'emenya n'omusa. Banange enkaajumbe ly'essubi ekkadde lye baseresa ku nnyumba ze tuyita enkaajumbe. Mukitegedde ate omusa gw'omuti. Agambye nti empewo zimu nejja n'etikkulako effumbiro enkaajumbe n'emenya n'omusa n'amabeere gonna agaaguliko enfuufu n'etumbiira mu bbanga neyeetikka buli kantu ng'ekirerya mu lubaale okumala eddakiika nga ziizo. Yiiyo eyoddeyodde omulwadde emusitudde mu bbanga emuzizza ate n'emulalika mu makabyo g'omucungwa
ogwali awo ku kirenge n'effumbiro era n'emulindiggula katemba n'akoya. Emulanna mudde butanyega ate n'abimba ejjovu nga bw'atemereza. Nalaya enduulu ne balirwana abaali mu lwaniko lw'emmwanyi nga zanjalwa, byonna ebyawaawo baabikenga buwungu, bajja kannagguluba. Twali tusigaddewo ffekka babiri nga bali mu nnimiro bakoola emimbati gireme kuliibwa mafukuzi, ye muko ng'ali mu kugeesiyira mu kidandali. Olunaku lwali lwa Wammunyi. Musajja mukulu mulirwana yambuuza ogubadde nga mpaawo kye mmanyi, ye olw'okuba bye yali alabye byali nkumu anti obukadde magezi. Yaddamu nti, muzimu guno gwe gwegaludde. Eno enneegetaageta, entemereza, n'entuuyana kussa n'enzisa nkola yaagwo. Ekyaddirira kwe kutumya ennyingo y'olumuli olwakalira mu kisagazi lwe tuyita enkuubira. Akaana olwagimukwasa n'agifunyira mu kikonde eky'omulwadde ekya ddyo nga yeegayirira bw'afukamidde amatiitiiri nti, bwe muba basajja bakulu, abalongo, emizimu, lubaale, misambwa, mayembe, bidandi, ebiteega, omuluŋŋamya, eby'omuluggya luno oba olw'ewaabwe w'ono omulwadde, mbeegayirira. Omukulu takuba maviivi naye nkikoze, musajja mukulu Ssaalongo mbuulira, jjajja ekikunyiizizza tuliwe ebiringa obugulu bw'eggongolo. Mwattu omuzadde tabanga mugumba anyiigulukuka mangu. Tosiba busungu ku mwoyo, era omuggo teguba gwa nnalonda, guba gwa nnatema. N'omuzzukulu ndaba tava ku mabega ga jjajjaawe n'agwa. Nyiigulukuka oyogere, nyiigulukuka oyogere ekyakuluma edda jjajja. Yaabange nga bwe tulinda jjajja okunyiigulukuka ayogere, mulowooza sisimbyewo akati? Munzikirize, siragidde bulagizi naye nsabye munzikirize. Ekitundu kyaffe eky'olwaleero nkifundikirireko wano. Wennyini omulundi ogunaddako we nnaava mbongereyo nga tukyali mu ssuula eno ndiisibwa Kakanja. Mubeere bulungi, mweraba.